ekibiina basobola okukeera ku makyampugo ne bakimulekera honorable akitwalawa Masaka rakitwalawa asobola kitwalawa asobola kitwala Masaka kakati nkubuulira ebigambo bino honorable Mathias Mpuuga oba mwami Kyagulanyi alina obuyinza obumugoba tabuyina ebyobufuzi bya Uganda it's about the people's mandate abantu bakuwadde obwesigwa obakulembera bameka abayina ebibiina Uganda ayina ebibiina ebirirejisitale ebisukka mu bibiri ebisukka mu kikumi tobiwulira mbiwulira waliyo farmers gurini ani biitirivu amaanyi ge bw'aba ali ageewulira lwaki teyakeera ku makye bwe yava mu DP n'akola multiparty ye waliwo yali amugaana kitegeeza yeekulukuusa najja yeekukunyize ku muntu ayina amaanyi naye agafune kyogezaako okunnyonnyola njagala tunnyonnyola abannayuganda Mpuuga ne waba yeewulira amaanyi nga bw'ageewulira bwagamba sijja kuva ku kino sijja kuva ku kino talina buyinza ne bamugamba kale byonna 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 nga bw'obyagala tukuwadde NUP yiyo ebeera talina masannyalaze gamala kugabirako balala abeera ng'ebibiina ebirala byonna ebiri mu constitution ya Uganda eno ebiyitirivu obalaba abo abamutembeeta ekibiina ekyo ne tukimuwa n'akisigaza ne banne anti ab'olaba tebasobola na kuziba lunaku nga tebannamuddukako mbikugamba kubanga bakimanyi abo bennyini abali mu kutembeeta honorable Mpuuga bagenda kutuuka nti bakyamukubira na ssimu bwe kibanga tekinnabaawo bayinza n'okuba batandise dda bamanyi amaanyi ge gakola ki nga balunudde ne balaba amaanyi g'abantu gye gali bonna abo bamanyi amaanyi ge gava lwakuba boogeza birimi olwaleero nnyina ekigambo kye nnagamba bwaba honorable Mathias Mpuuga yeekakasa amaanyi nti agalina akeere ku makya agambe mmaze okuwithdrawing from my position as an MP mmaze okuwithdrawing membership yange ku NUP kitegeeza bw'akola withdraw etteeka ligamba bugambi nanti wamateeka ligamba bugambi aveeyo mu paalamenti bategeka akalulu baddemu bakategeka akalulu yesimbewo nga ki ebigambo bino independent tajjire na mu kibiina kiri kye bamutembeetamu ajjenga independent National Unity Platform n'omukulembeze gwe yagala omusimbako tebamujja Masaka bamujje wantu wonna nga sina w'amaanyi bakutwale batwale nze ndi w'amaanyi nyinza omutta nze nyinza omutta bakalulu nako nze nyinza omutta nkubuulira ebigambo byange ate bakubaleyo tayambadde suuti nze Masaka Mpuuga nyinza omutta kubanga oredde mumanyikiro kale yagala tutwale Trace tumusimbewo n'Mpuuga Trace tebeetaaga mutunuulira face tumuwambulera yokka ebigambo bino mbikubuulira basobola okukuba honorable Mathias Mpuuga akalulu n'agwa statement yange ogiwulira bulungi ate yoyo oyo gundi simanyi oli munne bamuyita ani bwanika ate yoyo bwanika ne batateekawo muntu ne batekawo mutu esambuleera kuba ate ye munafu nnyo bino mbyogera sibyogera lwa busungu siri bias nedda naye nedda anti nkubuulira mazima kugamba nino oli kale yo tumusimbeko omuntu naye ate ono tumuyambule anti nkubuulira amazima genkuulira zanero tokulikoyogera ebigambo ebifaana bwe asikuulirangako kyobola ebigambo bino akawaaka kekubuzeeko ate kakukyusiza nnyo oli bamuteeke kamburera nkugambye ate anti nkubuulira ebigambo bino olaba ye gundi oyo ani Mpuuga bwanika ate ye bwanika munafu nnyo ye tebateekako kipata kyabu bateeka obutesambuleera bateeke kamburera yoka olina omugugu mukubwa ensonga ezo ndowooza zo ozizeemu honorable Mathias Mpuuga twamuggyako dda omukono wamuggyako engalo tezikyali ngalo engalo ntono kubanga omukono gutwalirwamu engalo oba twamuggyako emikono n'amagulu mugateekeko tuba twabimuggyako owulira kubanga ebbanga lyazze mu kamera
yagano kuansaringe chibuzo na Uganda chibabuza. Wabula buli kaseera ayita alimupanya. Akuba around the bush. Baitha wabantu bagamba. Gwa yagamba ati ekibiina kibi. Kijjudde abavu mu Buganda, kijjudde abasiyazi. Buli kibi ekimanyikiddwa kyayogerwa ku kibiina mu first speech yaabwe. Lwaki temukiviira ekyo ekibi? Secondly, lwaki bino obyogera nga bamaze okukuggyako obukulembeze? Walina ekifo ekisinga okuba eky'amaanyi mu kibiina. Emyaka ebiri n'ekitundu ng'okya holdinga position ez'amaanyi mu kibiina. Tewalabayo kibi. Lwaki tewayogera ku bibi ebyo? Bamala kujja mugati mukamwa. Kitegeeza bwe kibanga ekibiina kirina abantu abalina empisa embi, kitegeeza naawe oli omu ku bakontributing obazimba. Nga bwe walaba juzi bali bali mukuba muganda wa Waiswa nga bali mu mukuba be batambula ne Honorable Mathias Mpuuga. Nga bambadde n'ekkanzu. Era nga bagamba ba National Platform. Kitegeeza nti bw'obanga abali mu kibiina abakuba abantu ababa bavuma. Nga walimu ng'omukulembeze owo waggulu. Kitegeeza nawe oli omu ku baazimba abantu abo. Era twabalabako abafaanana ng'abo be mwogerako nti balina empisa embi. Nga balumba omuntu atalina buzibu ayiri ku street ali mukola ebye, ne mujjako enkofiira ne mutandika omuweebuula. Nga mwambadde n'engoye ez'ekitiibwa. Eza Buganda. Eza Buganda. Nga mwambadde n'engoye ez'ekitiibwa. Abakyala abakulu ba maama baffe nga bambadde gomesi nga basonga muvubuka. Singa yanyiga n'akuba omuntu ekikonde baligambye batya? Bandimukubye ne bagamba bamukubidde empisa embi. Ekyo ekyakolebwa ku muganda wa Waiswa singa kyakolebwa ku muntu ali mu kampu ya Honorable Mathias Mpuuga kasinga biri mu kkooti. Singa omuntu bamukwata dda ne babasiba ne bababuza nawo. Kyoko kaddemu. Singa ekyo ekyahapeninga ku mulongo wa Waiswa. Singa kyatuuka kw'omu omuntu ali mu kampu ya Honorable Mathias Mpuuga. Singa abantu abakikola nakati singa tebamanyi we bali singa babuzibwawo dda. Singa bali mu kkooti. Oba singa bali mu kkooti bavunaanibwa misango kubanga ogwo musango gwa nnamaddala ogwo ogwa ddala. Ogwo tegubanga assault. Eba assault yennyini. Kuba omusajja omusanze omukuddeko akakoofiira omusonzeemu omufiire temiize. Ate n'ekyewuunyisa n'omala n'ogamba abali ku side erimulina empisa embi. Ate n'ekyewuunyisa omanyi kye baagamba. Omukulu ono yali alina ebirevu ebingi yagamba. Oba akola bibi oba birungi mumuveeko. Kitegeeza na mumukkiriza nti ebi yabikola ki? Yabikola. Kakati ate ffe betuvumirira. Omusango gwa Waiswa ogumanyi, omulimo gwa Waiswa ogumanyi? Kwogerera kibiina. Kwogerera kibiina. Kitegeeza Waiswa bamulanga kwogera mazima. Ate byayogera biba bitumiddwa kibiina. Exactly. Oba spokesperson tayogerayo bibye. Ayogera position y'ekibiina. Standi y'ekibiina eyimiridde ku ki? So kakati bw'oba olumba Waiswa. Oba olumba kibiina. Kitegeeza bano abagamba nti ba NUP banoonyeeko ebibanja ewalala kubanga balabika tebagoberera nkola ya kibiina kyegamba kubanga Waiswa byajja okwogera abyogera ku lw'ekibiina. Kitegeeza bano tebakyakkiririza mu nkola ya kibiina bano abakulu abaali bambadde amakanzu n'amagomesi bakkiririza mu nkola ya muntu. Abantu abamu abamwetoolodde basobola okuba n'agenda ezaabwe nga boolaba National Unity Platform eyina abantu abalala abalinamu agenda ezaabwe nga b'enkola yaabwe tebagendera ku nkola ya kibiina nga bo baagala politics of positions nga bamanyi nti banaakeera ku makya ne batondawo ekibiina ekipya. Abamu bayinza okuba nga bakolera ne mwami Museveni owulira nga bo bamanyi atondawo akabiina kaabwe akapya akeeyawula ku gundi ye Najja Nankumbi nabo bajja kuba funded. Bajja nti ntunula nga ndaba beesige because waki njogerawe beesige byayogera sigenda kwesimbawo sigenda kugenda kola kibiina sigenda kola ki osobola biwulira n'olowooza nti akyali ku mulamwa kyokka ate eno wadde no n'olaba munyagwa ng'ayogera enkuba gyakuba munnuupu ng'ate akugamba ali mabega wa beesige n'otula n'ogamba omusajja ono ayinza okugamba nti gwe beesige tuvugeko wano ng'obuzaabuza naye bajja tukabamugambe kola ekibiina tufune akabonero kwe tugoberera lwaki
ngabati okujja okukima akamyufu kano kati nsanyo banabyabufuza abakulu tyola dipi buloko bwejja ejja ne strings nge gamba tujja na ekadi era olaba bonna abajja ndoza batafuna kadi balinga babiri naye nga ate nupu yalina abaana ku ground abali ready okwesimbawo mu bifo ebyo so ntunulira nti besige ayinza okuba alina good intentions okudda ng'era ebyayogera byebyo naye nga abamuli mu mugongo bagamba mukulu ffe togenda kutusindika ku kima kadi mu nupu oba mu kibiina kyonna ekirala eky'opposition tukole ekyaffe tufune kadi zaffe ye politics of positions gwe njogerako kakati ensonga yo si nkyamu nayimirira wano kweno kyano era njagala kukiddamu mu kamera nga trese yagiriko nakugamba bw'oliraba kano Dr. Kizza Besigye nga kkiriza okutambula n'abantu abakoze ekibiina ekipya nga kikkiriziddwa mu mateeka mu ggwanga lino n'embeera gye tulimu ng'omaze okupima amaanyi Dr. Kizza Besigye gabadde nagyo emyaka abiri nga nakati akyagalina ne baba kkiriza okuzimba ekibiina mwami Besigye nga y'omu ku bakulembeze abakirimu ku ntikko nja kumanya bulungi nti ebbanga lyonna abadde akola ne mwami Museveni nkiddemu sokoddemu tuwulire ŋŋambye okusinziira ku byobufuzi bwe bitambula mu Uganda lino mu Uganda eno mu Uganda eno FDC Katonga ng'ekulembedde Dr. Kizza Besigye bo ne babakkiriza okukola ekibiina ky'ebyobufuzi nga kiri active ne kitandika okutambula nja kkakasa nti ebbanga lyonna abantu ababadde bakola ne mwami Museveni lwaki ojjukira bulungi ekibiina kya NUP n'ebizibu byekyayitamu nga kifuna ekibiina ekipya n'abantu engeri gye baagobwa ku Electoral Commission bonna abeenyigira mu kukkiriza ekibiina kya NUP kiwandiikibwe nakati saka saawa zino tomanyi gye bali kitegedde kyongera okulaga nti bw'oddira FDC eyeekatonga n'amaanyi geyina ng'ekulembedde Dr. Kizza Besigye n'egattibwako NUP ku maanyi g'erina kitegeeza mwami Museveni baba bamukoze ki bamuvuunise tebasobola gavumenti eno ng'ekakasa nti Dr. Kizza Besigye opposition owa ddala tebasobola mukkiriza kukola kibiina kya byabufuzi ate waagenda mu ebyo kuba ebibiina by'obufuzi bingi ebiriwo bisuka ne mu kikumi oba bikale simanyi let me say above 40 singa bagenda ne bakozesa rubber dub style ne bafuna ekibiina olwedde nga kibaddewo kiri registered because kati nga olaba nti omusuubuzi w'ettaka amanya ewali ettaka poloti ze batunda nsuubira nti munnabyabufuzi amanya political parties ne bannanyinizo mu kyama nga NUP wetwali tetumanyi NUP yali ki before anti nakugamba Museveni naye takola mistakes bbiri nakugamba nti ekibiina ne kiba kiri kikadde wabaawo okukyusa bukulembeze nga bw'olaba NUP bwe yali bagenda olaba akabiina akabadde era okukyusa obukulembeze bwogera ku baani abagenda okutekinga part abagenda okuba bakulembeze abapya mu kibiina ekipya kati awo era wenkugambire bwe bagobera bali seera tebasobola kukikkiriza mpozzi ng'abamu abakiri emabega mu kibiina batukakasa ndi bakola ne mwami Museveni Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ez'enjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula sako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753319M oba 0705979993 tufuna ku WhatsApp plus 9733688589.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين تزا ومسنوه الدواء نكولا كميسانغو بلالي آبانا قوايا لمو كزالة أبنا أبنا أنوني زوبو فمونو بتامبلا مؤمنون لجونا أكابي وبوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يجين دي بلالي وكولا توينا مريمبي توينا مريمو نسانغي بوالو غالامبو كبه جينجا أصبرو كوكبا كنامبزو عليه والا أصبرو يتاك واتساب namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel, be in the know. Nga bulijjo tubeerawo kubanga tubawa updates, analysis, ez'omulembe n'amawulire nga wetugawulidde. Nabagambye twakomyewo okuddamu okukola emirimu ngera wetwetuma, kuba ffe twetuma teri yatutuma emirimu gy'okulwanirira eddembe ly'abantu n'okumanyisa abantu okubongerako ku bwongo. Ku kitono kye tulina ne tubawaako ate namwe mu comment section ne mubeera nga mutwongerako. So twasalawo tube nga tweyamba mpola mpola. Ndi ne Faruku Ali munnamasaka, buli w'omulaba kitegeeza between the lines okuba etochi mu nsonga eziba zikoza amawulire era ndowooza we sibadde ensonga nyingi zikoza amawulire naye ngenza okudda nga omusajja obutabo kati asoma bwa yero. Zanero. Obutabo omusajja asoma bwa yero. Simanyi ki soko buze ko bakula munamasaka abe masaka tubatunulira ulira abe masaka watungamo omuntu wajja tumutunulire enkaliriza ngenzo kutunula wenti nengambe enkaliriza ngesudde katabo ka yero katabo kyako kosoma kakati kakesi si ekachi nabadde nabagaddo gulayo constitution nongo semu Constitution is it translated mu lulimi Oluganda. Eya nupu ya yero. No. Eno sebo DJ Tracy njagala ogere zaneno sagala tandike kusibako matugambuzi kundi isango. Eno semateka ya Republic ya Uganda. Sebo njagala lire bulungi. Nokanka nakakwate bulungi. Sagala limbe bantu. Kakati ekizibu kyennafunye. Ekizibu kyennafunye. Nabadde nyirabye njagala okunoonya naye ekyanfuddetedde obuzibu. Nanoonyezza wonna mu bookshop. Nga kale eno yokka yeeriwo. Mpulira nga nfa naye nga sirina kyakkola naye nga nkaagala. So ekitabo kino eggwanga lya Uganda, ssemateeka w'eggwanga lya Uganda, Republic of Uganda and Constitution ya Uganda, first edition. So saagala olowoozese bantu nti obutabo bwennyina ye constitution yammwe y'ekibiina kiri. Ate ensonga zetugenda okwogerako. Omukulu we Masaka yagambye. Pulezidenti talina buyinza bumugoba kuba vice president. Ne ngamba owaayi era nakubiri ngamba tutunuleko kukaawo, tutunuleko mu beesiga okudda, tulabe kati woze ne ssemateeka ne ngamba ab'e Masaka constitution basoma ya kala ki? Nedda ssebo. Constitution teriiko kala kubanga eggwanga Uganda liri structured with all colors. So teririnako nti kale eno. Kasooke mbabuuzeeko abantu abatugoberera mu nsi yonna. Faruku Ali nga bulijjo bannamasaka mbatumirako akensuso nti omwana wamwe emirimu tukyagikakkalabya. Nafunayo ne muganda wange Zanero gwe nasanga mu bendobendo lyeno ekyaddondo. Twesanga bukulu. Abe Masaka omusango obukulu era akikulangira nti twesanga bukulu. Tetuli basonyiwa. So tubatumira nnyo baganda baffe abali UK awo mukyala Linda nkutumiddeko nnyo Zanero omukyala oyo yangambye akutumiddeko nnyo mukyala Linda akwagala nnyo olw'emirimu gy'okola n'okuweereza eggwanga Sara Ifrahim Mubiru mwami bawayemu Yahaya n'abasiraamu baganda bange ffenna mwenna nyongera okubakulisa ekisiibo nti mwebale kusiiba ekisiibo Mukama tumwebaza tutambudde bulungi mpozi n'ekirala nyinamu abalwadde Zanero muganda wange mugonvu naye nsaba Mungu akususe akuweeyo omukisa omulala nsobole okutambula. Okay. Nga bwe mbaddeko omanyi nakugamba ngendako mukyalo mbaddeko naye nga tonayogera kigambo ekyo tomanyi masimu gankubiddwa mwalaga wa musajja tumulaba batugamba wano yapyata era nga bamu abambuza bagamba Zanero jasa ayinamu waliwo akatukutemu awo yagendako mukyalo nagendako mukyalo ekya Hong Kong saidi eyo e Kamtin batundayo motoka
Jenagene yo banta ambule yo bangamba basule motoka nga njagala kulondera yo kwali osabya apa wagizi emotoka wakati se nja kunyonyola nsanga yaba na Uganda awali yo nasa omulala na uli abamuita mulongo nga bangamba zaneroze twe tulabire Faruku Ali koze Faruku Ali ayagala yo motoka ni bangamba ajio waneka mutini mu Hong Kong olonda ulozi motoka ngojitwala Muganda so nkuzingiride togamba ndio bakasabo tosiza kati goma nyikati weteke mu yatike tyogende kamtini jo yagala jo londa moto ko libwa jikuwo jireta wano mugwanga Uganda ekubisamu emirundi ena sente zo jiguze omusolo eri ogenda londa nonde yweziriziri awo ngawala kasasiro moto kivugire wa ojirete ojitike kati ezandi guze wano milioni inga abiri osobola okufunira moto ka yabukadenga chinana no jireta anti wano bavaluinga motoka price yayo kati we batugeze yabo kadde chinana komekerezo jiguze bubiri ana omusolo bibiri ana ene obakambi tusiza kulikayo nakomyewo kulikayo muganda wange we nakomeddewo nge nsonga nyingi abanaye omusajja temugamba ki batimu musayi constitution ya gwanga Uganda omanyi wali wabalabe mitwe ne bakomentinga ne bagamba ha kaka kutte Faruku yalide Faruku yalide one yomna masaka yekata nalia mbandiye yonganda babe masaka mwagala kuba muto wa wayiswa nga mugamba wayiswa va kugundi abana be masaka atenga batusobedde na ye iraje embere yo twavano shoje twasemba yo kola ndoza twali tukubye ko tochi mu songa za muzeyi muzeyo no muzibe muzeyi muzibe Ozaye yamuzibe ha. Ozisizawo esongezo. Esongezo abantu bangamba za nero kale wayombanga tulowozo lirugezigezi. Neje byagoeredde nga mwali basajja batufu okuba mutochi. Abantu bakobye mutochi na yenze we nawo lira mama fina nga agamba balete kati omuchala na akana ke batambulanga nako abawe sente. Embozi fetwaga nero gifokasinga ko ku muntu. Awo ne mba tugirabe mu kifananye kinene. Ekibi ekiriwo nti waliwo banaffe mu Uganda ababona abone ebyaddala ku nsonga z'ettaka we batyo ababona abone ebyaddala ku nsonga z'ebyobufuzi we batyo kati buli omu analowooza nti buli anavaayo n'ayogera ali mu firimu ekina Uganda oba paati kiki so ensonga za muzeeyi ezo tuzireke tuzima amazzi tumanye nti nno ebintu byonna byeyayogera oba byeyali anyumya alabika yabiwulirako n'abyeteekako oba byamutuukako naye kale tutandikire wa Wanji, by the way, waliwe Almu Tower Enterprises Uganda Limited. Haji Yasini Kizza da Mulongo Diaspora Foundation bana fawo nanga ola tutambula nabo. Tukomyewo kubanga tukola ba suppose ade bankubira masimu zanero kati wakozo oti abanaye wendi. Kati tutandikire wa. Ensonga nyingi waliwe ensonga za basubuzi mu Kampala. Waziulide uwozera kuzitambula. Ensonga za basubuzi nazuulira. Kampala ne Masaka na bichine Jinja abasubuzi. Ere misolo mingi nnyo. Kakati waliwe ensonga z'omukulu waliwe byaliko mu lubiri awe Mengo wa wabiraba mu misinde emisinde walikajiwedde walika fe tugenda misinde mugenda misinde kati waliwe ensonga z'omukulu nempulira nti mwakuba akayimba ani alia yeah. Omukulu ne tumulabako ne ku morning breeze was yesterday nayongera kukakase egwanga nti president taina buyinza bumuyimiriza kubeera vice president wa kibiina kakati ni wabawo n'ensonga endala kano Dr. Kiza Besigye yakomyewo mu active politics ali mu kutalaga gwanga kiri ekintu kyabwe kye bali mu kye bagamba nti bagezaako kwe okukola ki consultinga bamemba ba FDC mu gwanga lyonna bongera okulaba stand we bali nti babakola ekibiina ky'ebyobufuzi babafuna ekisinde mwe beegattira okutwala eggwanga okulaba nga eggwanga lifuna embeera yaye entuufu so n'ebintu ebirala ebifaanagana bwe bityo okay katutandikire ku nsonga y'omukulu Mpuuga Mpuuga oluvannyuma lw'obukadde ebitaano ebyamwogerwako mu kampeeni yali ku social media ekibiina nekivaayo nekisalawo ne pulezidenti n'avaayo n'awanika n'agamba omukulu ono ave ne kubwa komishona Mpuuga ndowooza erinnya lye eryakyuka ery'oweekitiibwa nekifuuka omugugubi kuba buli nsonga gye bamugamba tagikkiriza buli nsonga lekulira sijja kulekulira tukugobya temujja kungobako ekyo tukugobya kuba vice president eteeka temulirina kati ye mugugubi ku buli nsonga ensonga za Mpuuga zino ziyinza kugwa zitya
era lwati abaye alowooza nti ebintu byonna byonna byalina okwedifendinga nabyo biyita mu mateeka naye mu mateeka ago nga etteeka lye bamubuuza wafuna otyo ebikadde ebitaano lyo talyogerako era emboozi eyo tagyogerako ayogera ku baana amateeka ge bamenye oba ge batalinaako lukusa kyokka ng'ate naye bamubuuza kale tubuulire ggwe munnamateeka ow'amateeka amayitirivu obukadde ebitaano wabufuna mu mateeka ki ate awo wotanyonnyolawo mazima matuufu ebbanga ndooza lya ligenda kuwera mwezi ekigambo ekipya ekisinza okuwulikira ku mimwa gy'abannayuganda oba tugiyite na slogan empya 500 million nga bw'owulira amanyahashtag bitaano nga bw'owulira amanya tekikyalina hashtag nga bw'owulire amanya ebigambo ebyatondewo bwayo bipya ndoza banaate n'okiteeka mu dictionary owulidde nga bw'owulira ebigambo ebipya nti kiwaani simanya bada ebigambo bwe bityo kyali wange paka kuwulira bubi masavu merere embalaasi embalaasi olirese ate oyinza okwogerako savu notayogeraku mbalaasi kakati ekigambo ekizeekaawo ni bitaano bukadde bitaano kyekiri ku mimwa gy'abannayuganda lwaki ekigambo ekizze ku mimwa gy'abannayuganda nga sinnayogera ku mwami mpuuga yenga omuntu bino ebigambo bigenda eri paliament ne gavumenti eri mu buyinza zanero abantu bannayuganda bagenda kukeera ku makya beekyawe mbigamba bino sibigamba nti nze byempulira bye nze mbiteekamu omuliro naye bannayuganda bagenda kukeera ku makya beekyawe bayinga eswiti z'ekibuga Kampala oba mu bitundu byabwe nno gye bali nga bongera okulaga obutali bumativu paliamenti ababaka bye baasindika bagende babateeseze bo ebikwata ku bannayuganda nga bo baatuukayo ne beeteeseza ebyabo ebikola ki ebibayamba bo ng'abaki ng'abantu ebyo nno ebintu by'olabanga ebyokusaaga bye bijja okuviirako gavumenti eno okugwa bannayuganda abamu kye basinga okwagala n'abantu kinnoomu kubanga bino ebiriwo tubirabyeko mu nsi ziri nga ziggwa sudaani eyo mambuka ya Bashir owulira ensi nnyingi ezigudde kweno embeera Egypti n'ebirala naye era bibaawo mubakulembeze Afghanistan yennyini yagwawe mabegaawo omanyi lwaki bigwa bibaawo era bwe tunuulya abakulembeze bonna abo mu nsi ezigudde baba bamaze ebbanga ddene nnyo mu buyinza nga tebakyafa ku ndowooza y'abannansi wabula nga bafa bo ki ekibakuumira mu buyinza bannaffe kye bakoze olw'okuba nga bwe nnagamba nti paliamenti lyali sigadde ng'eddoboozi ly'abantu okutuusa eddoboozi ly'abantu eri ab'obuyinza abo kaakati nabo bagikutte ne bagijjako eddoboozi bagiguliridde batya nti bakwata paliamenti ne bagiteekamu omusimbi bannaffe zanero tosobola kuŋŋamba leka nkuwa ekizambu n'oddira omuntu abadde asavinga mu gavumenti ng'akyaholdinga ne positions nga sipiika nkuwa ekizampu leka nkuwa Edward Kiwanuka Ssekandi n'okeera ku makya n'ogamba Edward Kiwanuka Ssekandi yaliko sipiika yaliko vice president kati muwabuzi wa president akyayina emmotoka eyamuweebwa ayina emmotoka empya eyamuweereddwa kaziyite service award munaye basazeo ziyita akyafuna omusaala 60-80% ku musaala gwe yafunanga omukadde nga sipiika oba nga vice president owulira ssebo ayina office ayina ebimuweebya benefits endala obujjanjabi n'ebirala ne famire ye ate yakola otegedde naye jjukira n'ebiseera beyalinga mu ofiisi zino emyaka olumosi 3 abadde asasula omusaala omulungi ne privileges nyingi ate si yekka with his family kakati munnayuganda ono owansi omubale naye zanera otuddeyo sente zino zebasasula bannaffe bano ne privileges zebafuna omusolo sente zebabasasula bazijja munansi ono asembayo wansi gwe bakenenulamu omusolo at all costs nga tebaagala kumanya zanera okeera ku makya wali n'oteekawo akaduuka ako n'osuubula obusimu ne bakuteekako omusolo omukakali ennyo naye ng'omusolo gwo tokeera ku makya n'olaba nti baakoze oluguudo olugenda wano ewuwo nti batadde eddagala mu malwaliro nti education system bagyongeddeko naye ggwe sente z'osasula
abasajja bongera kuze kusale bakera ku macha parliament negamba anti a abaka mbawe milioni za bukadde bibiri bali yao ndoza bagenze ku kino entebe ewoma okitegedde ne bagamba a ababaka baina zi trips wano omubaka bagala kino buli kasera beyongeza ensako nokera ku macha noli anti mu commissioni bega bidde billion 1.7 billion kakati ebibye nkugambe bigenda kuvake mandu so bannansi bongera okukyawa abakulembeze baabwe kubanga amazima gali nti tebajja bakoyo balinda mukalulu akanaji akanaddako kubanga system yonna nfu nebe tugenda okusindika yo bagenda kubanga bana abala abaliyo baberako balungi mwaka gumu tugenda okuyingira ogwo kusatu omanyi lwaki tebajja nga bakyuka era tebajja kuba balungi lwaki Sisi mwena ajiridi nga mu parliament ya teke wawo. Gwene kwa sindika haba bakabo, haba opposition nga balunji. Ono, haba kwata. Yena akula biaya gala. Mwunjo gire nyangu, parliament ringe ya kula kuyo Uganda yawe. Exactly, bali munsi yawe boka. Ya kula kwa na Uganda, balala. Bateka wolu, bali wita luwonko. By trench, uluwonko. Nti waluwa uruwonko olunene nnyo wakati wa parliament ne Republic of Uganda parliament ne abirawo na feje tuli mu Republic of Uganda okitegedde amateeka akasimo buli olaba by the way ne jo onakolwa jo na badempulira mawulire nga balaga nti federal so kikubo yavuddeyo nayogerako ku mbeera eyo mu parliament okubeera nti abantu bagijjemu obwesige bagamba buli wabalabako babagamba baba ababbi ate wabayo mubaka yavuddeyo n'agamba ate gwe oli mufu nnyo kata ate omubaka we yamaze okwogera eyo statement n'afuluma sekikubo ng'alwana nti statement eyo bagijjemu answered ne bamugamba tegenda ku record tetusobola genda ku record kuba eyagyogedde yafulumye sekikubo omunaka okitegedde kye nkugamba kakati zanero we tugenda nti olw'okuba sisimu yonna yafa era olitakugamba nti ebintu bigenda kutereera kubanga parliament tusazeo tukole bwetu byonna ebinaaleetebwa mu lunaku lwonna mu parliament bigenda kusigala tebiyamba munna Uganda kubanga head of this system kyakola ye a employinga kati mwami Museveni employinga speaker n'omumyuka we otegedde kati bana abakulu bebali ku parliament bebali mu gikola ki giswitching engeri gye bakola ki gye bagala etambule so end of the day banna Uganda bagenda kukowa kakati lwaki mbadde nkugamba nti system yonna yafa gyebigenda okukomekereza gyebikomekereza nga n'abakulembeze betulowooza nti bali kusaidiya abantu abalondebwa ku oppositioni nga Honorable Mathias Mpuuga ne banne nga bafuuse ba victims otegera kye nkugamba producer enakampeereza naliwo minisita obaye anuwa Anywa. Beatrice Anywa. And Aba Anywa. See Beatrice Anywa. Mbo asks Parliament to build a saloon at its promises. Baba kwenye rode saloon yao. Bada rode masaji pala. Kakati cheriche mba dengeza kwa kulaga chie nkugambi. Bili mu daily dozi. Chie mba dengeza kwa kugamba. Nti walu walu wonko wa nene bada bakulu. Bafu ne nsi yabwe. Jiba ita Parliament. Yes, nsi yabwe. Nti buli kimu kye baagala mu bulamu bwabwe. Basalawo nti mu parliament basobola kifuna kati ani akulembera ye mukulu ali mbuyinza mwami Museveni nafunawo ba agent be speaker n'omumyuka we nti bakola emirimu gye gyayagala atakikola kigenderedde asobola okunyweza oludda oluvuganya kubanga parliament is by numbers okimanyi bulungi kakati ababaka ne bana abate bakkiririza mu ekyo kijja kukomekereza nga kiyise nabo bafuuke ba victimu oba ontegera kye nkugamba zanero kubanga ekibiina ekiri mbuyiza kisinga numbers muki mu parliament kakati gwe oba oyagala oba toyagala sente zijja kuyita ne bw'oyogera n'osuula ennyingi nga semujju etteeka era limala bagamba tukube kalulu tulabe okitegedde by numbers bajja kuyininga kakati bajja kiyisa kubanga ojjukira bulungi nga bayisa miliyoni ebibiri ebimotoka opposition abamu bagamba nedda zino sente nyingi lwaki omubaka bamugulira emmotoka emiliyoni ebibiri nga agenda kufuna omusaala
Na hilo kwa by numbers, era cha voting wa nichigenda kurekodi, neba chikiriza. Kati ya uwetuli. So embera yu naje tutambulida mwuzi za nero. Neba nubana nafe, luachi mpiseye wala. Tineba nubana nafe ba honorable mpuga betulo zanti, tuwa ba sindika. Baruwa nide kubanga parliament ba mbande minority report. Kaya tuwa lijisomieko. Nti minority report kuluno ya waka nyachi ino. Ya wabaka bafe, aba opposition. Nti ya wabaka tugeza tanu musa, watanu munana, aba nupu baga amba neda. Na hii dati ya furuma. Nti netuka tako na abefu diso babi imba mikari baga amba neda. Ogendo kusanga, bubana voting ngechintu echo, nga babaka nga kumina batano opposition tebali kola chii. Tebala biseko mu house. Bachiko zechi, bache penye. Kubanga. Tebagala kunyiza ani? Mukama wabu ani? Speaker. Pulida atewo munyiza atajja kuwa ku bufulayiti butuwa. Okitegedde? Kakati twafuna ebyobufuzi of positions not services to the nation. Kyo kyenali nkugamba ko lumu. Ndi enage zino wendu nuliramu opposition. It is politics of positions, not of opposition. But not everyone. Not everyone, of course. Awo njagala tu clarifying ewo. Not everyone. Kubanga ngabe twayogerako ne tugamba nti bino ebibiina by'obufuzi eby'opposition ebimu M7 yafubye nnyo okulaba nga abisigamu baagundi be. Anyway, lujja kuba lunaku lunakuba parliament eyo nagikuba mu ttooki. Tugenda sokera mu ludda opposition. Babaka kiggwe bw'otunula bw'oti njagala onkolereko research. Otunule abaka bano tubagambirewo nti gwe todda tusooke tukube mu ttooki wetu tulinawo abali ku record abamanyikiddwa. Tusooke tubaleke leero. Naye tujja kujja tukoleyo show. Tugambe nti kale banaye wadde gwe oli ku opposition. Okusinzira tochi je tukubye eri twatandika dobba sengeja twagamba mutugenda kutandika kola shows eziragancho ono yasani de ono tasani de ono yafera ono yakolati katutandikira dala ku mpungu mpungu okuvayo na agamba anti president tana lukusa lumugoba okusinzira ku constitution ya NUP abategeza ki era vice president wa NUP akola birimu ngachi. Era ni vice president wa NUP ze ebanga dene mbadde manyi vice president wa NUP bamuyita Dr. Zadriga omukyalo oyo ze we mbadde manyi kubanna mula abadanga NUP efuuka NUP ngera ye vice president ngenda okulira batandise okugattako ba vice president sibayitirivu puga kikyategeeza kakati mu byobufuzi wane Uganda nina ekigambo kyentere nnyo okwogera. Tetunnatuuka ku standinga ne tugamba tuyina ebibiina by'obufuzi ebifunctioninga mu nkola ya demokrasia. Mwami Museveni bwe yazzaawo zino multi parties. Ebigendererwa bye byali tebigendereddwa nti multi parties zeegazaanye nga bwe zirina okukola mu democratic way. Otegeera bulungi zanero? Nkutegeera. Kakati mweye embeera bwe yakikola bwatyo nafuba nnyo okulaba nga azikwata nga ye bw'ayagala mu mbeera yonna. Era ezo ezigezaako muwakanya afuba engeri gy'aziyingirira ateekemu abantu be munda bateekewo embeera y'okukyankalanya within the system y'ebibiina ebyo. Bw'otunuulira ebibiina biri nga sinagenda ku NUP ozze olaba ebibiina ebirala bwe bizze bisasika. Naye nga bisasika nga bagamba the invisible hand oba omukono ogutalabika. Ng'akagambo moro katandika okujja mu bigambo by'Abannayuganda. Gundi oyo moro gundi yalya. Gundi moro yalya. Kakati biviirako olumu n'abantu abatannatuuka kuva mu kibiina nga bakyakisaavinga. Bano ba regime apologists abo abafuba okulaba ng'ebibiina bitabulwa. Batandika okusonga olumu ku bakulembeze ab'amaanyi bongere oba nafuya. Bakere ku makya bekyayi bagambye tusudde wottawero. Era bivuddeko ebibiina byonna ebisinga amaanyi okugwa nga bw'olaba DP, FDC n'ebirala byali by'amaanyi bi UPC. Kakati ekintu ekyo kizze kibeerawo. Naye bw'otunuulira ebibiina byonna nga bwe tuzze twogera. Twagamba nti ebibiina byonna ebitandikibwawo
ngojeko biri binansa ngwa bi UPC DP ebi ebibina ebibiri bisobola kale okwogerako ebibina bino byonna ebirala bitandikiddwawo ku muntu bw'olaba amaanyi ga FDC gali ku kano Dr. Kizza Besigye amaanyi ga NRM Mwami Museveni bw'olaba National Unity Platform era amaanyi gali ku Prince Mwami Kyagulanyi nti ebintu ebyo bw'olaba FDC nti Mwami Besigye bakeera na kumachana ddaka ebbali ekibiina ne kinafuwa osobola okulabira ku bakulembeze n'obukulembeze obwaddamu okusaba akalulu mu 2021 nga mwami gundi Patrick Amuriati teweza ndoza na 3% naye nga Dr. Kizza Besigye bwe yakontestingira newankubadde obululu bannayuganda bonna bakimanyi nti they are never free and fair mu ggwanga Uganda yali mu 30+ percentage kati kyongera okulaga enzikirira gyekyakola ki gyekyakkiriramu kyali nya kaserengeto sina kaserengeto ndoza basulayo busuzi free fall si kaserengeto akaserengeto ogenda olwa kwasi jinya ne bata okay FDC kyagwako yagwako after Besigye oba Dr. Kizza Besigye then to Amuriati na ate muntu anti muntu era teyafuna amaanyi kuba muntu era teyesimba oku kibiina ama muntu teyesimba oku kuba presidential candidate yale mwanga mwanga by then we are president era Besigye yesimba bagamba bateesa ne balaga omusajja akyayina amaanyi true muntu oba mwami muntu nasigala nga akola structures ekibiina so naye kati bano aboya Amuriati bapapa olw'ebigendererwa ebyabwe bitaali bya buntu kubanga by then ojjukira 2021 bagundi ba stakeholders bali bagamba FDC egate ne National Unity Platform abakulu olw'okuba bali bafuna akasente ne bakola kini bakiremesa so bwe tujja mu kibiina ng'ekya National Unity Platform bwe tubadde twagala okwogera nti bw'otunuulira obukulembeze bw'ekibiina ojjukira bulungi ekibiina engeri gye kyafoomungibwamu mu kaseera akatono from people power ne bagamba tulina okufuna political tool oba platform political vehicle political platform abakulembeze bwe banaakontestingira ku bifo eby'enjawulo ate kyaliwo mu kaseera akatono so jjukira bulungi engeri gye bakwayalingamu ekibiina okuva mu kyakibalama ne bakifuula National Unity Platform era n'abakulu engeri gye baagobwa ku Electoral Commission ojjukira bulungi nga bagamba kino kyabayiseeko kitya president gye yagamba rubber dob style exactly yaleka Electoral Commission eyiriddwa kakati mwami Kyagulanyi n'alonda abakulembeze oba abamyuka okusinziira amaanyi gaabwe n'ebitundu mwe bava walondera omukyala Zedriga Dr. Zedriga yes okuva mu mambuka ga Uganda n'alonda ono omukulu Chief Whip Nyambeshe kuva mu Eastern Region n'alonda ne Honorable Mathias Mpuuga owa Central Region oba Buganda kakati abamyuka abo bonna baba bayina emirimu gyegimu mu kibiina okusinziira ebitundu gye bakola ki gye bava naye jjukira National Unity Platform ekyayina constitution enkadde kituufu kubanga up to today constitution gye bateekayo gye bakolamu reforms gye bakolamu amendments paka leero Electoral Commission yagaana ogikola ki ogiyisa ogigazeetinga kati bakyali kweyembeera kakati constitution eyo omukulu Mpuuga noza kwasimbira ekkanda watuliwamu tuliwamu mbadde nkebera va vice president noza kwasimbira ekkanda naye byonna gye biri oba asobola oba tasobola nga bwe nkugambye mu Uganda tetunatuuka kubeera mu bibiina ku mbeera ya demokrasi ground kwetuzanyira ebyobufuzi teri balanced at all era oyinza kulimba nti agwe ojja kuba n'amaanyi kubanga oli mu kibiina ekibiina basobola okukeera ku makya Mpuuga ne bakimulekera honorable akitwala wa Masaka
Rachitu walawa. Asoba rachitu walawa. Asoba chitu wale masaka. Kakati nkubuli bebi gambo bina. Honarebo Mathaya Simpuuga. Oba mwami Kyagulanyi alina obuyinza obumugoba tabuyina. Ebyobufuzi bya Uganda, it's about the people's mandate. Abantu bakuwadde obwesigwa obakulembera. Bameka abayina ebibiina. Uganda ine bibiina ebiriregistered ebisukka mu bibiri. Ebisukka mu kikumi. Tobiwulira? Mbiwulira. Waliyo farmers, gurini, ani. Biriwa. Biitirivu. Amaanyi ge bw'aba ali ageewulira. Lwaki teyakeera ku makya bwe yava mu DP n'akola multiparty ye? Waliwo yali amugaana? Kitegeeza yeekulukuusa najja yeekukunyize ku muntu ayina amaanyi naye agafune. Kyogezaako okunnyonnyola, njagala tunnyonnyola Abannayuganda. Mpuuga ne waba yeewulira amaanyi nga bw'ageewulira. Wagamba sijja kuva ku kino, sijja kuva ku kino, talina buyinza. Ne bamugamba kale byonna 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 nga bw'obyagala, tukuwadde NUP yiyo. Ebeera talina masannyalaze gamala kugabirako balala. Abeera ng'ebibiina ebirala byonna ebiri mu Constitution ya Uganda eno. Ebiyitirivu. Obalaba abo, abamutembeeta. Ekibiina ekyo ne tukimuwa, n'akisigaza ne banne. Anti abolaba tebasobola na kuziba lunaku nga tebanna muddukako. Mbikugamba. Kubanga bakimanyi abo bennyini abali mu kutembeeta Honorable Mpuuga. Bagenda kutuuka tebakyamukubira na ssimu. Bwe kibanga tekinnabaawo, bayinza n'okuba batandise dda. Bamanyi amaanyi gye gakola ki? Nga balunudde ne balaba amaanyi g'abantu gye gali. Bonna abo bamanyi amaanyi gye gava lwa kuba boogeza birimi. Olwaleero nnyina ekigambo kye nnagamba, bw'aba Honorable Mathaya Simpuuga yeekakasa amaanyi nti agalina. Akeere ku makya agambe, mmaze okuwithdrawinga from my position as an MP. Mmaze okuwithdrawinga membership yange ku NUP. Kitegeeza bw'akola withdraw. Etteeka ligamba bugambi nanti wa mateeka. Baddemu bakole ki? Ligamba bugambi aveeyo mu Parliament. Exactly. Bategeka akalulu. Baddemu bakategeka akalulu. Yeesimbewo nga ki? Ebigambo bino independent. Tajjira na mu kibiina kiri kye bamutembeetamu. Ajjenga independent. National Unity Platform n'omukulembeze gwe yagala omusimbako tebamujja Masaka. Bamujje wantu wonna nga sina w'amaanyi. Bakutwale? Batwale. Nze ndi w'amaanyi, nyinza omutta nze. Nze nyinza omutta. Bakalulu nako. Nze nyinza omutta, nkubuulira ebigambo byange. Ate bakubaleyo tayambadde suuti. Nze Masaka, Mpuuga nyinza omutta kubanga olwedde mmanyikiro. Kati yagala tutwale Trace. Tumusimbewo ne Mpuuga, Trace tebantu beetaaga mutunuulira face. Tumuwambuleera. Tumuwambuleera yokka. Ebigambo bino mbikubuulira. Basobola okukuba Honorable Mathaya Simpuuga akalulu n'agwa. Statement yange ogiwulira bulungi. Ate yoyo oyo gundi simanyi oli munne bamuyitaani? Bwanika. Ate yoyo Bwanika ne batateekawo muntu. Ne bateeka obutesambuleera. Kuba ate ye munafu nnyo. Bino mbyogera sibyogera lwa busungu. Siri bias. Nedda naye nedda. Anti nkubuulira mazima. Nakugamba. Nino oli. Kale yo rubusimbe k'omuntu. Naye ate ono tumuyambule. Anti nkubuulira amazima ge nkuulira zanero. Tokulira ebigambo ebifaana bwe. Asikuulira wakako kyobola. Ebigambo bino mbikuulira. Akawanga ke kubuzeeko ate ke kukyusiza nnyo. Oli bamuteeke kambuleera. Nkugambye ate. Anti nkubuulira ebigambo bino. Olaba ye gundi oyo ani? Mpuuga. Bwanika. Bwanika. Ate ye Bwanika munafu nnyo. Ye tebateekako kipata kyamu. Bateeka obutesambuleera. Bateeka kambuleera yoko. Olina omugugu mukubwa. Kubanga. Leka tunyumyemuko, si kulimba. Bwanika. Ekizibu olumu wenseka wabeerawo abatiisatiisa. Naye nze waliwo nange ebyompulira. Bwanika. Nga nina kubakiyita kaboko enseko. Zanero. Bwanika yali yeesimbyeko wa n'awangula. Buli kintu kibaako entandikwa. Newo entandikwa ku myaka emeka? Ssebo gy'otandikiddeko. Nedda ssebo. Waliwo ekintu kubanga bw'onyumya abantu simanya nali mu YD. Smart watekebwa, smart wakola ki? Wakulemberako wa.
kakati abantu abaleme kubuza abuza bannansi kuloza nti eggwanga bana bantu bategeera baleba kudunyiza nnyo tutukoko bateka kamulera nga tekuliko na muntu waliwo otunuliranga amazima ga Katonda singa simwa mikyagulanyi yali political failure. Okay otegede nga political what failure simbubi nenga ge mazima kakati abantu balina okuyiga okwa appreciatinga owulira abantu balina okuyiga okusiima n'okwa appreciating omuntu wabayi n'ettafaali lyakutaddeko musiima ate leka kumulyamu nkwe kutandika kumugira bw'oti emabega kino bakikongoola kongoola kati abasajja abo n'abaami abakulu abo boolaba bali ku mugongo wa mwami Kyagulanyi bali mukola bati naye ate nga yabatadde we bakola ki babadde beegomba ebiseera byonna so kyo kituufu it's unfair kyo kituufu because era waliwo eyabaddeawo oba abantu babuuza oweekitiibwa Mpuuga amaanyi gaalina ennaku zino gonna gonna yali mu byobufuzi emyaka nga 15 okusooka Kyagulanyi naye buli kitiibwa kyatuuseeko ono omupya gwajerega omupya yakimuwadde bali bonna be yalinga nabo tebaamulabanga muwadde ensanakamu ate ye Abedi yali bubi bannange ojja kunsonyiwa leero okwogera Abedi yali bubi. Abedi ye leero si gwe twogerako. Twogerako ne yagambye oli talina lukusa. Anti wuliriza Muganda. Obakwata kanywa. Bonna be baffe Masaka abasajja abo balaba. Ada Masaka. Abasajja abo balaba. Buli muntu alina party gy'azannya okwongera okunafuya ekibiina kya National Unity Platform. Kakati bwe tuba tubakwata tulina bakwata kanywa. Si kukwatako omu kubanga okwatako omu ng'omulala atoloka. So kati bakanyonga bw'okwata ebikajjo n'obisiba n'obijja kuki ku faamu tetujja kunyumya mbunyumya muganda wange ebbanga lino libonaabona bati gye bali okuzannya bakuba kifiiriza kifiiriza destroy bakubira ddala ku nnyama bakuba kifiiriza so tetujja kuba twala lightly otegede kubanga zanero njagala kubulira gwe muganda wange obeddeko eno otambudde ebitundu gamba otambudde ensi yonna sebo tongamba bitundu ebitundu nabivuddeko ebyensi nayo bitundu kadi kubanga Singapore Hong Kong China byonna bitundu otambudde ensi yonna okitegedde kati wagawawala zanero keyajirinye takyafugika nabadde enzira nabadde ne Bashiri omanye nnyo gye eno nayo banaye kazibwe mba ntudde bwenti ngenda okulaba aziriddeyo Bashiri omanyi we yangambye gyebale kwasi kalisebo tubalaba nandi kunyonye namugamba honorable naffe tubalaba naye nabadde nafunye ensisi okusisinkana Bashiri ku bigambo byobadde oyisaamu ku bigambo byobadde oyisaamu ani sebo nze gwe naye Bashiri gwe nayogedde naye ku nnyonyi bambi wanjawulo nnyo ku Bashiri ow'ebyobufuzi anti Bashiri mumanyi nze naye kati nkubulireko kati ate bano wenjijukidde waki nkyogedde wenjijukidde wali n'ogamba ku palamenti ntino woosindikayo omuntu nga mulungi sisitiimu emala n'emulya nayogedde n'omusajja essaawa nga 5 gandaba alina ebirowoozo ebirungi sabirungi ebirowoozo ebiringa ebifa ku bantu naye nga ate wetujja eno mu mawulire byayogera bya luvegevege ate no Bashiri yeyomujayira tayogedde nnyo tayogedde nnyo ayogeza silence omanyi kati mawulire waliwo kibayita body language oba spoken non-verbal communication ne verbal communication kati Bashiri ali ku non-verbal Bashiri afaananyemu takuba kalulu yafaananamu omubaka bayita Judith Babirye Babirye bwe yafuna emyaka 5 ekigenda mu parliament nga akiikirira abantu be Buikwe alabika yajja n'agenda eyiye ng'omuntu ey'obulokole gye yayimbanga n'amanya nti sigenda kuddamu kuweereza bantu bantuma nzize wano mu parliament kufunawo capital wange ngende nkola ebiddako kati from my understanding Bashiri alabika naye yafaanana Babirye n'abantu abamu abamufaanana Bashiri kubanga webali mu kibiina kya NUP ne kati ate ono gundi bano bembadde njogerako ono we Masaka Kabonera
Mpuga ne Bwanika. Bwanika. Ate Bwanika ye mubi nnyo okusinga Bashiru. Kuba bano ba Bwanika they want to destroy buli kimu. Batema omukono gwabalisa. Kwa ye Bashiru solo gamba yasirika. Yatomera n'amanya ntomedde. N'amanya nti kindidde sijadda kansirike n'ekifo kijja kusigalawo. Nga kya nupu. Kya nupu. True. Ekitegede? Ne bano ba Abedi babi nnyo nnyo. Bagamba ne nupu evewo. Nupu ekoleki? Omukono ogubalisiza. Emikono egibaleze bali mujite mako jigwe. So what do you expect? Bana abantu batembete butembezi. Tuvola nkuge tuina baku watanga kanywa. Tubasule muchi. Tubateke ku free fall. So embera yeje tulimu na abantu bafezanero nkubulira ebigambo bino. Abantu bali mudde. Zanero olaba abantu engeri gye babona abona mu nobu business obwo. Omusolo nga gubatwalako ku mpaka omuntu nasasula KCCA nasasula URA nasasula ground rent nasasula amasannyalaze nasasula amazzi nasasula kasasiro naye ngaafuna mmeka okitegedde kakati baleesa freeze waliwo omusolo awo ogusasulwa mu kibuga nti omuntu asasula buli product gy'otunda bakujjako oba is it 18 something 18% kati abasuubuzi era gwe guwa omusolo ogwabeekalakaasizza gwe guleese okwekalakaasa kuno okoggalawo amaduuka ekitegedde naye URA nfo kiyalisoose kubanga zanero bwonaaba onaaleeta ekintu ekigenda okutambuza eggwanga kyokola osooka kusomesa bantu kati obasomesa eki nga ne kyebakuwa oredde tolina kyobalaga kubanga ojja kugamba ngenda somesa abantu abantu nno tebalina buzibu nakuwa musolo naye omuntu awa omusolo n'alaba nga kyaweredde omusolo takifunye tegumudidde anti kyekyo kekisooka embudo binya bano bannaffe ebisaaniiko biri awo buli kimu bano bannaffe tebasooka kwengejinga bantu bakola mulimu ogwo kumanya nti abantu bafuna kyenkana ki owulira omuntu ateekamu kyenkana ki afuna kyenkana ki taxes ziri ziti endala end of the day afisawo kyenkana ki otegedde kakati batalina bikolako research bo bajja buzzi kumakye kubanga obuyambi bwabakenderako okuva mu badonazi e Bulaaya kakati balowooza nti omusolo gwonna ogulina okukola balina gujja wano which is okay naye gwe otuta obuvunaanyizibwa okumanya nti abantu boogenda okukamamu omusolo sente z'obajjako bazirina oba oyagala bwagazi kujjako omusolo bizinensi zigwe kubanga amazima gali nti bizinensi mu kibuga zigudde zigwa abantu amaduuka bagagaddewo mu Uganda okukola bizinensi n'ekwata omwaka si kyangu era bizinensi z'e Uganda weesasula emyezi enanga eggulawo ayongerayo ebiri oyongerayo ojogerawo ogezi myezi esatu olaba oba eneeberawo weekwata omwaka nga weebaza Katonda n'ebiseera ebisinga abantu banoonya kapito waabwe ne bateekamu sente ne bakola ekintu nga kirungi omusolo ne gulya bizinensi kapito yonna naggwawo omuntu n'adda mu kyalo so ebyo ababaka baffe aba paliamenti bye twasindika okwogerera omuntu wa wansi ebyo yonna babinegilekiti nze njagala tumalirize ensonga ya mpuuga kuba ensonga ya mpuuga eganyova mu ddiiro buli weebanga evaamu ngaagizza amazima gali nti zanero nkubulirastrategi gyaliko sigitegeera mpuuga sikyagala nnyo mufokasingako nanti lwaki these people are diverting us from something bigger to them bafokasinga ku bintu byabwe ebitono ebinafu nanti kyekyo kyenjagala tumalirize nakyo nti buli we tulowooza nti ensonga ya mpuuga eggwa tudde ku kirala bafunayo platifoomu ne bagizza kati yabadde yakomezaawo nti oli talina lukusa lumugoba nupu gye mmanyi ekolagana nnyo nekkooti y'abantu nti wano mu mateeka ojja gisinga naye ebyobufuzi byonna bifugibwa bantu dazi mpuuga still have strength mu bantu nti kkooti y'abantu kuba Kyagulanyi wayogera abaagenze mu kkooti y'aba kkooti y'abantu e Masaka ekkiriza nti ye vice president oba yamugjako engalo naye mbadde nakamalo kikunyonyola kirabika kankiddemu kiddemu tumalirize kyenkugambye ekisinga okuba ekyenya nkuwadde option esinga okuba ey'amaanyi esembayo ne nkugamba akeere ku makya alekulire bateekewo akalulu olabe engeri gye bamukuba
chongero kula ganti people wajote giranti chagulanyi ya kwa sakoti ya bandu echidala mwabaka kasandi ya inaamanyi masaka njaka batekeo justi enkunga ana bominga webali mami chagulanyi agende wafunda funda mami mpuga mamtele wafunda funda mami chagulanyi mamtuali wali kuliberation square bagamenti sawa mukago mukulembeza agenda kubaze anasoko kujuza tewata agagama li anasoko kujuza ewe ewafunda funda aja kubano onyanga tabalaba ngomukulembeza wabantu waze mu kitundu e Masaka mu kibiina kya National Unity Platform abantu bakkiririza mu Kyagulanyi ng'omukulembeze waabwe tebakkiririza mu Mwami Mpuuga. Mwami Mpuuga baamukkiriza kubanga baali bakkiriza nti atambula wamu ne Mwami Kyagulanyi yamuwa obuyinza era nakugambako ekigambo kimu ne nkugamba nti Mwami Mpuuga singa teyafuna kaadi ya National Unity Platform yali tadda anti mukyogedde era balina ebintu bibatembeeta leka mbikubuulireko simanya Masaka region bakatuliki simanya na Buganda kituufu abantu tuli Baganda nandi era byonna Bobi Wine mu Katuliki ate era Muganda anti kituufu abantu tuli Baganda era Masaka eyina abakatuliki eyina n'abasiraamu n'enzikiriza endala naye nga tonnagamba nti oli Muganda waliwo ebikuvunaanyizibwako ebya bulijjo your family osobola okusustaininga famire yo mu bintu engeri gye bitambulamu bw'abanga munnansi ng'alowooza nti omukulembeze ono gw'asindisa ayagala amuteeseza alabe obulamu nga famire zikyuka nga tabikoze ye nga ne weyali badde afuna omusaala gw'afuna ng'abantu bagumanyi sente zaali badde ziyamba abantu okwejja mu ddubi nga ye azikutte muntu omu n'adduka nazo oba toyina kyobagamba nti munnange ndi mukatuliki munno never nti ate simanya ndi Muganda munno never kyova olaba abantu wano mu Uganda bwe baba bazze balonda obuyinza kugundi yeggwanga people don't focus on mawanga wano mu Buganda wano mu Buganda osanga MP nga akiikirira abantu be Makindye ng'ava eyo ngulu nga tebamufuddeeko tebagambye nti ate munnaye sekamate naye yabadde yeesimbyewo abantu bakkiririza ku values bakkiririzaamu nawe ozikkiririzaamu Not your tribe. Not your tribe. Not your religion. No. Okay. However much a religion ne tribe kisobola okugattibwako. Senga osangibwa ng'oli mulungi. Nga values zaabwe nawe zikkiririzaamu. Negative values ozivuddeko kubanga amazima gali nti corruption kyekyobulabe kisinza okumalawo eggwanga Uganda. Ate abantu bakkiriza nti gavumenti ya Mwami Museveni yekitembeese nnyo. Kakati kasaba kulaba nti gwokedde ku makya oyingidde gavumenti eno. Okkiririza mu byekkiririzaamu nga ne bootudde nabo wali okwegabira omusimbi gw'abannayuganda oguva mu musolo ba NRM kiki kyoba obagamba okay ensonga ezo ndowooza zo oziziemu Honorable Mathias Mpuuga twamuggyako dda omukono wamuggyako engalo tezikyali ngalo engalo ntono kubanga omukono gutwalirwamu engalo oba twamuggyako emikono n'amagulu mugatekeko tuwe twabimuggyako owulira kubanga ebbanga lyazze mu kamera yagaana okwansalinga ekibuuzo bannayuganda kye babuuza wabula buli kaseera ayita ali mupanya akuba around the bush bayizawo abantu bagamba gwayagamba nti ekibiina kibi kijjudde abavuma obuganda kijjudde abasiyazi buli kibi ekimanyikiddwa kyayogerwa ku kibiina mu first speech yaabwe lwaki temukiviira ekyo ekibi secondly lwaki bino obyogera nga bamaze okukuggyako obukulembeze walina ekifo ekisinga okuba ekyamaanyi mu kibiina emyaka ebiri n'ekitundu ng'okya holdinga position ez'amaanyi mu kibiina tewalabayo kibi lwaki tewayogera ku bibi ebyo bamala kujja mugaati mukamwa kitegeeza bwe kibanga ekibiina kirina abantu abalina empisa embi kitegeeza naawe oli omu ku bacontributing obazimba nga bwe walaba juzi bali bali mukuba muganda wa Waiswa nga bali mu mukuba be batambula ne Honorable Mathias Mpuuga nga bambadde n'ekkanzu
eranga bagamba ba national techi platform kitegeza nti bwobanga abali mu kibiina abakuba abantu ababa bavuma nga walimu ng'omukulembeze owo waggulu kitegeza nawe oli omu kubazimba abantu abo era twabalabako abafaanana ngaabo bwe mwogerako nti balina empisa embi nga balumba omuntu atalina buzibu ayiri ku street ali mukola ebye ne mujjako enkofiira ne mutandika omuweebuula nga mwambadde n'engoye ez'ekitiibwa eza Buganda nga mwambadde n'engoye ez'ekitiibwa abakyala abakulu bamaama baffe nga bambadde gomesi nga basonga mu muvubuka singa yanyiiga n'akuba omuntu ekikonde baligambye batya bandimukubye ne bagamba bamukubidde empisa embi ekyo ekyakolebwa ku muganda wa Wayiswa singa kyakolebwa ku muntu ali mu kampu ya Honorable Mathias Mpuuga kasinga biri mu kooti singa omuntu bamukwatadda ne babasiba ne bababuza nawo kyoko kaddemu singa ekyo ekyahapeninga ku mulongo wa Wayiswa singa kyatuuka kw'omu omuntu ali mu kampu ya Honorable Mathias Mpuuga singa abantu abakikola nakati singa temumanyi we bali singa babuzibwawo dda oba singa bali mu kooti bavunaanibwa misango kubanga ogwo musango gwa nnamaddala ogwo gwa ddala ogwo tegubanga assault eba assault yennyini kuba omusajja omusanze omukuddeko akakofiira omusonzesonzeemu omufiire temiize ate nekyewunisa n'ogamba abali ku side erimulina empisa embi ate nekyewunisa omanyi kyebagamba omukulu ono yali alina ebirevu ebingi yagamba oba akola bibi oba birungi mumuveeko kitegeeza namwe mukkiriza nti ebi yabikola ki yabikola kakati ate ffe betuvumirira omusango gwa Wayiswa ogumanyi omulimu gwa Wayiswa ogumanyi kwogerera kibiina kitegeeza Wayiswa bamulanga kwogera mazima ate byayogera biba bitumiddwa kibiina kuba spokesperson tayogerayo bibye ayogera position y'ekibiina standi y'ekibiina eyimiridde ku ki so kakati bw'oba olumba Wayiswa oba olumba kibiina kitegeeza bano abagamba nti ba NUP banoonyeko ebibanja ewalala kubanga balayika tebagoberera nkola ya kibiina kyegamba kubanga Wayiswa byajja okwogera abyogera ku lw'ekibiina kitegeeza bano tebakyakkiririza mu nkola ya kibiina bano abakulu abaali bambadde amakanzu n'amagomesi bakkiririza mu nkola ya muntu oba ntegerekeka otegerekeka besige akoze U-turn waki ngambi akoze U-turn yasooka n'agamba avudde mu competitive politics era ogwasembayo teyeesimba nawo ne tulowooza nti agenze mu position nga mukadde waffe eyatuvaako Ssemwogerere Kawanga yali agenzeemu position eyo ey'okubeera nti nno ofuuse elder mu politics weebuuzibwako you are not competing directly balabanga akoze U-turn alinga akomyewo tanaba kwogera naye ebikolwa byonna biraga nti akomyewo mu direct competition eya politics competitive politics akomyewo era waliwo rallies zaakubye ze bayise consultative meetings zazze akuba mu bitundu bya west eyo ekibuuzo ekyebuuzibwa okudda kw'abeesige kutegeeza ki mu by'obufuzi oba opposition mu Uganda because opposition babadde bagamba mufube nnyo okubeera nga mwegatta amaanyi mugagatte buli beesige waakomawo oba omuntu yenna mu opposition gy'avaayo n'agamba nti akangambe beesige kuba abalala they are invalid kigambo terezaamu Terezaamu. Abalala they are invalid. Terezaamu. They are invalid votes. Kangambe besige waakomawo. Kitegeeza ki mu kwegatta ku opposition oba mu buteegatta bwayo politically nkubiraayo torch. Waliwo alina okutya tibeesiga aze kwawulamu opposition taze kugatta kaze kutoolako. Waliwo abalina endowooza nti beesiga ono waaba naye azze weesanga kati ayongedde ku maanyi g'opposition. Nti eri sayidi ng'ekola alliance jjukira waliwo obubiina bw'opposition obuyitirivu obwakola alliance emu ogijjukire tetwagyogeraako nani nkyalina ebintawaanya naye waliwo alliance eyo nupu n'esigala eno bali ne bakola ekitole kyabwe so besige bwajja
aze kugata kitole ku nupu aze kujitolako trust kansubire dobozi yange eri clear kubanga ensonga yabezi njagala jyogerako nobuka kama obwekika ekya waggulu yekutiisa njagala ogikube mutto kyabantu bagitegeere njagala bannayuganda bagitegeere nnyo sinziira nga nze aluddewo era agoberedde ebyobufuzi ebbanga lino eddene okuva mu FDC mpaka leero mu kibiina kya NUP bw'oba oyogera ku byobufuzi bya Uganda naddala by'opposition tosobola kubyogerako nga toyogedde ku linnya Dr. Kizza Besigye kubanga abaddewo okumala emyaka egisukka mu abiri secondly mwami Kyagulanyi gwe tukkiririzaamu nti yalina omumuli ogutwala eggwanga lino mu maaso akyogera lunye he was inspired by Dr. Kizza Besigye era of late waliwo gye baabadde mu nsi emu gye sijjukira bulungi naye mwami Kyagulanyi yabadde ku stage ebyenjogera tebinasukka na myezi ebiri yabadde ku stage yabadde baabadde mu lukikuŋŋaana ndowooza olumu wabaddeyo ndowooza ne honorable zaako oyo mwami Kyagulanyi yayimbira Dr. Kizza Besigye akayimba akasituka tutambule bali mwami Besigye yali mu audience ne bayimuka ne bazina n'okuzina ng'ayogera ebigambo ebimuzzaamu amaanyi kye bayita nti omuntu akuwaddeyo flowers ng'okyali mulamu naku zino bantu bakaagala nnyo give me my flowers when I'm still around kakati ekintu ekyayongera nekinsanyusa nnyo naye nga sinnatuuka ojjukira bulungi nti naye obukakamu nga bususa abantu banaakuwulira bampulira digetwesiriwulika kakati emabegako nga ekibiina kya National Unity Platform kiggulawo ali njagala oyogera ebintu nga kuba kati kale abantu bayinza oba bakuwulira naye nze ndabira ddala olinga kano akatabo ka mulongo babiri osoma bbaluwa njagala ebintu obyogere nga byatuka abantu abatuwuliriza kankuwulire abali mu America eyo wabagamba batuteekamu ne batuwuliriza nga leediyo omuntu avuga mmotoka omuntu ayoza bintu kati wono oyogera ngaoli ate munnaye kakati emabegako tuddeyo mu nnomo totya era ndi ku nnomo emabegako ekibiina kya NUP nga kigula offices zaakyo ojjukira bulungi bafuba nnyo okuggula okuyita abantu aba changes of force ne bayita kano Dr. Kizza Besigye ne gurupu yeye Katonga ne bayita ANT ne bayita PPP ne bayita n'ekibiina okirimu ono omwami we Rubaga John Kenneth Chams CP so abantu bonna abo balowooza nti bakyali ku mulamwa gwa change baabayita ewa ekavule batule boogere ku nsonga ez'okutwala eggwanga lino maaso era eyali guni main speaker mu lunaku olumujjukira bulungi yali kano Dr. Kizza Besigye nga the father owa opposition mu ggwanga ataddeko ettaffaali mwami Kyagulanyi azze akyogera lunye era ne gye tutambudde yonna endowooza yange ku ntambula ya Dr. Kizza Besigye empya eri bw'eti Dr. Kizza Besigye yayimirira n'agamba nti akalulu tekakyasobola kujja mwami Museveni mu ntebe ne bw'okola otya kubanga tukigezezzaako enfunda eziwera ag'omunkuubo gagamba even mu 2016 Dr. Kizza Besigye yali agaanye okujja ku ballot paper naye ne bamuwaliriza ennyo jjukira nti 2016 beebiseera ya honorable Amama Mbabazi bwe baseerabidde era baali bagambye nti mukkiriza egundi competition mugireke mube kibiina ekimu ebiseera bya TDA ne baperereza Dr. Kizza Besigye ne bamukkiriza najja ku ballot paper ye yali amaze okukakasa nti niba tunaakola tutya mwami Museveni tetusobola muwangula mu kalulu ye yennyini kategeka nga n'abakategeka ba agenti be so era nga ye ekyamwawula nejja n'ankumi n'agamba nti ye kaagenda atandike kye bayita active what kitya
yajja nagamba structures zo kate zijja kola kubango tulimo abnormal situation nagenda katandike enkole ya defiance ekatonga nagamba nti tugezezzaako mu structures ate structures zituko muzizimba omusajja jayongero zimenya aziyingira mu structures kaka tulino kola we bintu ebitali byanja ule kye kiri kyembadde nti ensi je tulimu tetunnatuuka kubanga tuli mu demokrasia ow'ebibiina ebigamba nti structures zitambula bulungi joko muziteekawo nga ziri straight omusajja bwakolo ziyingiramu kubanga abamanyi nti ono yavunanyizibwa ku kino ono yavunanyizibwa ku kino kati bannabyabufuzi emitima gyabwe eminafu bakomekkereza batumenye ebibiina nga babitutte nga bolaba ekiri mu DP saawa zino ekiri mu FDC saawa zino eyenajja nankumbi so FDC yo baagitandika gyona abadde ndaba show frontline mukolo semojo nganda nabadde ndaba frontline onaku olwajja ku NBS TV kwabaddeko abagenyi ab'enjawulo mbidde semojo nganda kaŋŋamba abo kuba ensonga nje njogera yabadde ya semojo nganda semojo nganda n'agamba ekizibu opposition kyefunye nti agisokola yasooka n'akimaba individuals era n'aboogera abo Betty Kamya speaker deputy speaker najja nga abanyakula minisitaro bonna FDC n'agisokolaobaddeyogerakanywa najja n'asokola UPC n'asokola DP onabonabona n'abasokola n'agamba nti omusajja asokola opposition n'agijjamu balida we yagisokola nalabanga ne balida agibazeewo natandika kusokola kati bibiina nga atwala kati bibiina kati nekibeera nti no okubeera mu opposition we batatwala gwe omuntu nga gweowagamidde kati nga balaba basemujju kati batwala ennyumba mwoli nebagamba kati FDC tugitwale kati DP tugitwale nti woba namboze gwe ogamba yanze ndi ku opposition gwe neogaana nga bagamba kati ennyumba yo katugitwale kati politics awo kyembaddengezaako kugamba nti olita kulimba nti tunaayita mu structure z'ebibiina nti tujjeko mwami Museveni tulina okunoonya newankubadde nti ebibiina bino twetaaga bisigalewo kubanga byebi identifying abakulembeze nebiba nekyalinga nti nikasinga abantu batututa obuyinza walina okubeerawo ate abakulembeze abatwala eggwanga mu maaso olw'ebifo ne services eggwanga lizirina okubeeramu so era ndowooza y'ensonga lwaki gavumenti yakkiriza ebibiina ebingi era n'ebiwa n'essente naye ebyo ebiwa kubanga kyekiri mu constitution naye tebikkiriza ku operatinga tebikkiriza kuzimba kigendererwa kya bibiina kati kyo kiri kiriwo just for formality nti ale constitution egamba weti tebyagala tebikkiriza kati ebiwa obusente n'etandika okubirinnyirira paka bwerabanga ebikozebizimbawo ebizimbulwa so kakati kyembadde ntegeeza nti oli akugamba nti ekibiina kiyina obukulembeze bwe buti kiyina kulwaninga bwe kiti ebyo bibaawo mu saka mu sensezi nga ziri nomo kubanga tubirabyeko ebibiina ekibiina ekibadde emyaka 20 n'okusoba muganda wange 3 n'okusoba nga mwami Museveni abimenye kati ate gwe ekiki ekipa ekyemyaka emeka 3 so kano Dr. Kizza Besigye bw'ayimirira n'akugamba nti akalulu tekajja kujja mwami Museveni mu buyinza wabula tulina okugira population eno tugi empowering tugiteekemu embeera tugigambe mufa fe tulina okubeera ba headliners abateekamu bannansi embeera tubalage nti naffe tuli wamu nammwe kubanga amazima gali nti bannayuganda bo beegatta dda naye bannabyabufuzi be bakyayiyeeyo bannayuganda kaakati nawuliddeko ebigambo bya Dr. Kizza Besigye byagenda preachinga ng'agamba nze akalulu ka 2026 bwe kanaatuukira nja kuba ndi myaka 7+ kati ate nze emyaka gy'obuweereza Dr. Kizza Besigye akyalina enkola eri enkadde egamba nti omuweereza alina kukoma ku myaka 7 mu public office yakugamba sigenda kwesimbawo mu kifo kyonna kubanga nja kuba mmaze okufuuka ku byaka egyo
ejesalirwa eh je twali tukoze mu constitution yenkadde okay yenga agamba ndi che tuli mukola kyali mukola ali mugamba gwe muvubuka gwe kunganya banno 10 naba nomulala kunganye 10 ekimala kimala amanyi gali mu abantu agajja ko government yeno kubanga ekintu kyonna ekyagala okukolebwa kirina kubaako n'omukulembeze akikulembedde oba ntegeerekeka kati mwami besi jakutta omumuli ali mugamba abantu nti nedda mwekolemu omulimu gavumenti tugivundike nga tunatuuka 2 mumeka osiriikiridde naye okiwulidde nkiwulidde nga tunatuuka 2 mumukaaga ekyokubiri kubanga avenues zonna ez'okujjako gavumenti eri mu buyinza muyina okuziteekawo ne zibeera active kubanga tomanya nti n'akalulu osanga bwe tunaakagendamu abantu ate bajja okusipaakingira mani waaki wali nsiriikiridde nga ŋŋamba eyo method eyinza okkirizibwa mu constitution naye it is not practical for now I don't see it happen anti nene ekirala besige nga yo message gyapaasinga kuwako ŋŋambye kale ak'ensanvu ngatunulidde nenkaloza kuba ensonga yakajja kyagikubamu nange etooki naye etooki njikuba okusukka ku besige nenkubako mugongo baali nabo mbadde nsagala osooka oleke nkamalirize bulungi kaakati awembadde ndi nti ebintu ebimu Dr. Sizia Besigye abadde akyogera lunye ng'agamba nti nze saagala kutondawo kibiina kya byabufuzi era nga yagamba bwe kiba nga nkola yakkola n'abantu abalala abali mu forces of change nze kyensobola okwenyigiramu kisobola kuba kisinde naye tekijjaawo fact nti abantu abamu abamwetoolodde basobola okuba n'agenda ezaabwe nga boolaba National Unity Platform erina abantu abalala abalinamu agenda ezaabwe nga ve enkola yaabwe tebagendera ku nkola ya kibiina nga bo baagala politics of positions nga bamanyi nti banaakeera ku makya ne batondawo ekibiina ekipya abamu bayinza okuba nga bakolera ne mwami Museveni owulira nga bo bamanyi atondawo akabiina kaabwe akapya akeyawula ku gundi ye Najja Nankumbi nabo bajja kuba funded otegedde nti ntunula nga ndaba Besigye because waaki njogera wenu Besigye byayogera sigenda kwesimbawo sigenda kugenda kola kibiina sigenda kola ki osobola obiwulira n'olowooza nti akyali ku mulamwa kyokka ate eno wadde eno n'olaba munyagwa ng'ayogera enkuba gyakuba mu nnuupu ng'ate akugamba ali mabega wa Besigye n'otuna n'ogamba omusajja ono ayinza okugamba nti gwe Besigye tuvugeko wano ng'obuzaabuza naye bajja tuka bamugambe kola ekibiina tufune akabonero kwe tugoberera lwaki nga batya okujja okukima akamyufu kano katiisa nnyo bannabyabufuzi abakulu tyola dipi buloko bwejja ejja ne strings ng'egamba tujja naye kaadi era olaba bonna abajja ndowooza abatafuna kaadi baalinga babiri naye ng'ate nnuupu yalina abaana ku ground abaali redi okwesimbawo mu bifo ebyo so ntunulira nti Besigye ayinza okuba alina good intentions okudda ng'era byayogera byebyo naye ng'abamuli mu mugongo bagamba mukulu ffe togenda kutusindika ku kima kaadi mu nnuupu oba mu kibiina kyonna ekirala eky'opposition tukole ekyaffe tufune kaadi zaffe ye politics of positions gwe njogerako kaakati ensonga yo si nkyamu nayimirira wano ku eno kyano era njagala kukiddamu mu kamera nga trese yagiriko nakugamba bw'oliraba kano Dr. Kizza Besigye nga kkiriza okutambula n'abantu abakoze ekibiina ekipya nga kikkiriziddwa mu mateeka mu ggwanga lino n'embeera gye tulimu ng'omaze okupima amaanyi Dr. Kizza Besigye gabadde najo emyaka 2 nga nakati akyagalina ne babakkiriza okuzimba ekibiina mwami Besigye nga y'omu ku bakulembeze abakirimu ku ntikko nja kumanya bulungi nti ebbanga lyonna abadde akola ne mwami Museveni nkiddemu soko ddemu tuwulire ŋŋambye okusinziira ku byobufuzi bwe bitambula mu Uganda lino mu Uganda eno FDC Katonga ng'ekulembedde Dr. Kizza Besigye
bone baba kirizo kole chibina chebio bufuzi nga chini active nechitandika okutambula njaka kasanti ebanga lyonna abantu ababadde bakola ne mwai Museveni lwaki ojukira bulungi ekibiina chef cha NUP n'ebizibu bye kyayita mu nga kifuna ekibiina ekipya n'abantu engeri gye baagobwa ku Electoral Commission bonna abeenyigira mu kukkiriza ekibiina kya NUP kiwandiikibwe nakati saka sawa zino tomanyi gye bali kitegedde kyongera okulaga nti bodi ya FDC eyeekatonga n'amaanyi geyina ngekulembedde Dr. Kizza Besigye n'egattibwako NUP ku maanyi geerina kitegeeza mwami Museveni baba amukoze ki bamuvuunise tebasobola gavumenti eno ng'ekakasa Dr. Kizza Besigye opposition owa ddala tebasobola mukkiriza kukola kibiina kya byabufuzi ate waagenda mu ebyo kuba ebibiina by'obufuzi bingi ebiriwo bisuka ne mu kikumi oba bikale simanyi let me say above 40 singa bagenda ne bakozesa rubber dub style ne bafuna ekibiina olwedde nga kibaddewo kiri registered because kati ngaola abantu omusuubuzi w'ettaka amanya ewali ettaka poloti ze batunda nsuubira ndi munnabi abufuzi amanya political parties ne bannanyinizo mu kyama nga NUP wetwali tetumanyi NUP yali ki before anti nakugamba Museveni naye takola mistakes bbiri nakugamba nti ekibiina ne bwe kiba kiri kikadde wabaawo okukyusa obukulembeze nga bw'olaba NUP bwe yali bagenda olaba akabiina akabadde era wewali era okukyusa obukulembeze bwogera ku baani abagenda okutekinga part abagenda okuba bakulembeze abapya mu kibiina ekipya kati awo era wenkugambire bwe bagobera bali sera tebasobola kukikkiriza mpozzi ng'abamu abakiri emabega mu kibiina batukakasa ndi bakola ne mwami Museveni bino byogera ku final channel so awo wetubalinze tulabe katuwuliriza mbadde njagala ondeke ensoka enziguse ensonga eno ensonga eno eri bweti wenjirabira mu angu eyange bo batuwulira tugende wenjirabira mu angu eyange nzikiriza nti NUP eyajira mu biseera bya COVID etaafuna mukisa gutalaaga ggwanga lino lyonna ojjukira bulungi zanero embeera gye baateeka ku mwami Kyagulanyi ne mu Buganda wennyini we bamulemesa okutuuka n'ekalangala nga bakutta abaana nakati emyaka ena bakyali mu makomera mu Kampala teyakuba mu kampeyini kitegedde naye nga n'ebitundu wali omwami Kyagulanyi ebitundu byataakuba mu kampeyini nga yabiwangula kaakati ewantu mwami Museveni gy'asinga okugamba bannayuganda gy'asinga okuba n'amaanyi Western region kumanyiyo bulungi era ng'ojjukira bulungi nti obuntu bwatambula obuvidiyo nga bulaga nti abantu bagenda okugenda ku polling stations saawa emu nga batugamba okulonda kwakoze ki kwawedde era muddeyo ewaka era nga polling station ezimu omusajja yakeera nku makya n'agamba nti abantu abaabadde balondera wano polling station erika abantu tugeze lukumi naye ng'obululu obuliwo bwebaliddwa buli 12 benjogera obimanyi mbimanyi kaakati awo opposition yeetaagawo nnyo kubanga Dr. Kizza Besigye yali atandise okunafu gyayo Rukungiri Kasese ng'ebitundu ebimu bifuuse bya FDC bw'otunula mu kintu kya Besigye kino mu westernkatono soko linde katono tochi tochi sagala tochi etayaka bulungi soko linde katono ne yakira ddala kakati ensonga erwaki ndi mukugamba nti nga bwe nkunyonyedeko emabeganzi kyemmanyizi waliwo memorandum of understanding mwami Kyagulanyi twakoma mulaba embalala ng'atongoza manifesito ekakyeka gye bamutwalanga tali nnyojjukira bulungi abantu baba kuba kiboko kakya baffe teyafuna mukisa gugenda mu Western region ebitundu byonna almost kakati bwabanga balina memorandum of understanding ne Dr. Kizza Besigye oyo byambu utebereza we are talking about forces of change okay utegedde kitegeeza Dr. Kizza Besigye bwabanga akugamba tagenda kujja mu kalulu nga gamba tunonye platform we twegattira nga forces of change tukole wamu kitegeeza alimu kuyiwa mafuta nga agayira ebibiina eby'opposition ebyagala obuyinza
asobola okukeera ku nnaku ezisembayo ng'amaze okukuma omuliro gwonna n'agamba nze kyembadde nnoonya kiwedde kubanga waliwo abantu abataalonda NUP nga bakyakkiriza mu Dr. Kizza Besigye. You agree with me? Tusobola okubeera awo era Besigye lwaki nze mu kalulu akaggwa yamalamu amaanyi nali nsuubira essaawa yonna because yajjanga ejjinja bikyewaabaswali wani ejjinja waali wani wa mwiru ng'olaba bali kadala kakamaka ebyobufuzi naani ne Bobi Wine era n'agamba nti kasanga tiwavuddeyo ennume endala nali musuubira mu kalulu kano akaggwa nti ajja kulagiranga Haji bwe yalagira bawe Besigye obululu nakirinda ne nkirinda nkirabe saakiraba kuddemu ekyo kakati zanero ebigambo bino njagala bitegeeza ensi yonna olita kulimba nti omuntu ayingira ebyobufuzi just kuzannya mbuzannyi ebyobufuzi bintu ompadde kinkuwaaki bw'oba tewali memorandum of understanding byogamba nti nkuwaaki ompaaki tokkiriza nti walibeerawo okuteesa abantu bino ebitundu byonna lwaki Museveni mwami Museveni azizza ebyobufuzi mu regions buli kitundu kirina demand nebiki byekyagala gavumenti ekikole ki ekiwe ekikolere kakati kyakolanga agenda ene wali prime minister bayitayo wa prime minister gyava wanabanja bayitayo wa nerabiddeyo ng'agamba nze mbawadde prime minister ebizibu byammwe byonna yajjo bitunulangamu n'agamba akyolyo balango kamba weyo ono mwagala ki nti akyoli aine ebizibu ebiti n'agamba mbaale nti baki nti balimi bamwanyi nti kambawe kino kakati olita kulimba mu lunaku lwonna nti omuntu ajja kukeera kumakyakkiriziganye n'omuntu ebiina by'obufuzi bine ekibigaana olumu okwegatta biba tebiina kyakuwaayo biba tebiyina gamba olitagamba munne nti nze gwe mulaba wano bwe ntwala obufuzi ngenda bawa kino na kino na kino na kino na kino ontegedde era bw'onaalaba forces of change nga zeegasse omanya waliwo enzikiriziganya nti nze bwe nnaafuna obukulembeze mwami Gundi nja kuwa wa prime minister owulira mwami Gundi eno sekita y'ebyobusuubuzi ojja gibeeramu mwami Gundi gw'ogenda okutwala kino ebyobusuubuzi ebyobufuzi olita kulimba ekisooka okutunuulirwa mu byonna ompadde ki nfuna ki bweiba tebiriiwo tewali muntu ajja kwegatta mu byabufuzi akolere wamu ne munne so kati gwe olabanga okutambula kwa Besigye kuno okuddamu active politics kusobola okubanga Dr. Kizza Besigye ali mu kwongera kulaga national platform nanga amaanyi nkyagalina nsobola okusaggula wuliriza nsobola okusaggula waliwo enambaz ezitaabalonda n'ebitundu gye mutasobola kutuuka nga nze entuuka y'abantu bakola ki banzikiririzaamu bwe tuba tutudde katebe nga tuteesa what are you offering in return of these numbers that I command ebyobufuzi abantu byatagala kwogerako naye that's the fact alibalaga nti banaye politics gwe tugendamu muntu nuleko nange nkyali kingimeka byebiri e Kenya bino ebiina by'obufuzi bijja nebikola ekipooli naye bamugamba nti bw'omala okufuna obuyinza ruto fe otuwaaki fe abeeno otuwaaki fe bamudavada otuwaaki nti mudavada ojja kukwata wano ojja kufeera prime minister oba ojja kubeera kino kyenabadde nkubuuza wali kyenandi njagala okubuuza ng'ogamba Besigye alina waatambula mu west eyo nopu gyeyinza okuba nga teyatuuka bwe tutunula ku kadaala ke aka Besigye emabega bakiyalidda abali emabega sirabako nnyo obukulembeze kuva mu west nga wenaatunula nendaba Lukwago nendaba Ssemujju nendaba Munyagwa okitegeera abantu bendaba bakyali eno njagala ntunulire Besigye ndabe yeeri webali gyebali webali ddala naye kakati lwakuba ffe tulina faces omanyi ebyobufuzi bino zanera obiraba era njagala kwongera okukakasa nti bizzeeyo mu regions buli regioni erina kyesaba obukulembeze buba bukigiwa olita kulimba tugenda bino ebitundu byolaba eggwanga lyonna buli kitundu kirina ebizibu byakyo kaakati
abantu bogenda okuleeta obbajjayo bateeke on board bakole naawe walina okuba ebisuubizo ebituukibwako kubanga eggwanga likakasa nti lifunye bwenkanya mu gavumenti eri mbuyinza Mama Museveni akeera kumakya abantu n'abasuubiza oluguudo nalumala emyaka 10 n'emeka ekyo kya gavumenti oba kya system Uganda kyogamba eyinza okukola obulungi ku federal state nga region erina abantu baayo kikyasoboka okuba ekizibu saawa zino kubanga eggwanga lyafuuka republic naye lwaki mbadde nnyonnyola biringa ebigamba nti ebyofuzo binaagenda mu region tunakyose eggwanga tugamba the federal state of Uganda uliriza gavumenti bw'eba eri mbuyinza buli kitundu erina kitunulamu n'ebizibu byakyo ebizibu by'abantu b'e Kalangala si by'abantu b'e Kampala owulira muganda wange abantu b'engulu babeerawo lango naakyoli nga bali mu ntalo kyogamba ebizibu by'e Kampala bye byakyoli abantu b'entunga mu mbalala n'ewalala ebizibu byabwe by'amata kulaba nti abantu bafuna amata nga bafuna gundi bafuna obutale abalimi b'emmwanyi baagala butale bwa mwanyi oba ntegeera bye nkugamba ab'ennaanansi bayinza okuba baagala kyuma ekina every location mu ggwanga lina ebina ebizibu byayo kakati ggwe omukulembeze by'olina okuadressinga anyway okitegedde ensonga yabeesiga eyo ogimazeeyo ku ggwe kakati kubanjagalatumalirizinga bwe nziramu ogyetegereza tunaddira mbaddeyaaaanaekifaananyo ekito abantu bonna boolaba ojja okuleeta on board besijja oyo bwe yatambula n'abakulembeze benjagala okugamba abamu babanoonya political positions nga bwe walaba nti ebiseera bya bwamyami ono bamuyitaani ono yakola ku CBS ow'erubaga bakasiba nte beyambisa nnyo ekisinde kya mwami besije nga bagamba baalani sewanyano bajjukira bulungi naye nga banoonyayo masannyalaze era nga bwolaba nsibambi yewayogedde ku sewanyana amasannyalaze gakyaliko oba oŋŋambe tujja byogerako mugundi enaddako nga bwewalaba nsibambi owefu DC lutamaguzi owa DP n'abalala nga bakozesa amasannyalaze ga mwami kyagula agamba ffe tuli ba DP ffe tuli ba FDC ne tuwagira mwami kyagulanyi ku bwaki owa president kakati kyebayita ebyobufuzi nga biyina agenda mu Uganda bwe tuba tunatuuka ku byobufuzi ebiyina agenda ng'oli agamba nti nze bw'omujja wano aba DP bwe mwegattira wano njagala ekisinde kya UPC kijje tuteese ku nsonga z'abantu beki belaŋŋona akyoli njabbawa kino bwe kiti nga nfunye obuyinza etegeeza gwe politics gw'oyagala tuzannye yono nti ndi wa DP mundaba nze ndi wa DP ne nateeseza ne NUP interest zange zezino era nkuba ekipande kyange wano neteekawo kyagulanyi wano neteekawo lutamaguzi esiteekawo mawu era mwami Museveni tuba tunamuwangula byebyobufuzi bye tulina okukola kuba njagala kubuli akatuwalabye ebintu ebyabadde egundi by elections ezabaddewo walabye UPC yazzeemu neewangula amambuka ngate mwami Museveni abadde yefuzeewo kati awo wonna waali wafuuse wa FDC kati Dr. Kizza Besigye bwe ya retiringa mu byobufuzi NRM ebitundu n'ebyeddiza kitegeeza mwami Besigye akomyewo addemu apuulinga ennamba ze zazitegeeze nti tukyaliwo kubanga abadde yatuukayo emyaka 20 abiri nga bantu bamukkiririzaamu bamuwa mandeti yabagamba gwe mukulembeze waffe kati abo tulina okwongera obasika bonna ne bajja on board nga twagala okukyusa eggwanga lino otegera zanero nyinza okuba ebintu biwanvu biwanvumu naye njagala obitegeere I'll catch up. Kawiki kano kendiwo wano weekend tunagenda okuddamu okusimbula wiiki nga ebintu mbitegedde bulungi ebiina by'obufuzi ebiina agenda emu ey'okukyusa eggwanga lino okujjako mwami Museveni biina okwongera bakira kukola ky'okuteeseganya n'okusikiriza binaabyo bijja on board bibeeko enzikirizanya gye bikkiriziganyamu okulaba ng'eggwanga lino genda mu maaso kubanga ekintu ekyo ate mwami Museveni yakirwanyisa kubanga amanyi agali awamu gegakola ki gegaluma ennyama kakyovolayo ebiina by'obufuzi buli kaseera abitabula birina kwevuganya so bwe tunaaba tukoze nnyo
ne tuongola okusikiriza bino ebibiina by'obufuzi biyinza okuba nga si bibiina naye obubondo bw'abantu ab'amaanyi buli region bajja tuyamba okutuuka ku kyetwagala kale obadde ku between the lines okuba tooki mu nsonga anyongero bajjukiza tubatuusibwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited bano bonga bakafulu w'ekituuka ku Yaru Estate poloti kuva ku miliyoni 7 kudda mu 10 paka eri yonna genda obenga okuba ennamba eya Almond Tower basangibwa Nansana just opposite Hotel Ivory tambula nabo beesigwa aji Yasini Kizza ye musomi wa dduwa akugamba goye naye n'ebizibu ebyenjawulo mukubireko ku namba y'essimu eyo gy'olaba mirimu mikisa ebizibu ebityo asijja kusomera edduwa ate ng'edduwa ze zikola so mukubireko ajja kuba asobola okuyamba tufunyeko bannaffe abawa obujulizi ayagala ogende Canada nyongera okujjukiza nti African Canadian Foundation presents a global conference on mental resilience, substance abuse, addiction egenda kubeera mu Sebotemba nga 2 paka nga 2 mu 2 tambula ne bannaffe abo aba African Canadian Foundation abali wansi w'omulongo William namba y'essimu ndowoozo giraba bakubireko ate gwe munnaffe owa Meyi kujjukiza bujjukiza nti ebintu biba byayitamu weetegeke bulungi mulongo Nakato ajali era akugamba nti ye eriyo mu Meyi so essaawa eno Meyi ebulayo emyezi emeka Meyi atolowooza ekyaliyo just ebulayo just a few days okuyingira Meyi okay so tambula nabo obenga osobola okutambula weeks nga bbiri obenga oli mu Meyi otambule ebintu ndowooza gwe obitegeera bulungi nnyo sijja suka wano onaku olwaleero wabula mbagamba I'm back ebyokupoloka ebyokupyanta ebyaki byonna byali lugambo bugambo nali ntambuddemu okwongera kati ntandise era nkyantambula okwongera okuzuula biki byetuyayanira okufuna Baruka ali muganda wange simanyi gwe watambulako naolabika watambulako dda naye wotambulako leero otunuulira ddala n'osaasira ensi yo Uganda n'omanya nti bannaaye ne kano ketuliko kano tukyali bubi era kyovola bwe tuba tuwogera ku bigambo by'eggwanga lino tubyogeza maanyi n'ennaku natunudde Faruk neŋŋamba bakulembeze baffe bagenda ebwera eyo sooka ove ku tebalina kye balaba bagenda ne bagamba nti ffe tukulembera eri oba nabo bagamba babyesamula nabo balabika bekweka kubanga tebasobola kutuuza wali minisita w'ensi naawe nojja n'ogamba naawe oli minisita n'akugamba ndagaako ewammwe sawo babaddeyo nga bayimirira ku budaala kubuulire nali ntuuka entebe wenti nafuna shoko nendya neŋŋamba tuli kuki bw'oba tonnafulumako Uganda Faruk nkubuulira oyinza olowooza nti tutuuse ku nkulaakulana naye bw'ofuluma omanyi nga bino bagamba nti amasomero ga UPE noleeta omwana nga mwenna mulimu P7 omanya twafadda ne bagamba tuulako n'omwana oyo ne bakusimba akaana ka P2 omanya twafadda ate producer akoze atya sokola leko akafaanaji kasindikidde naye waki tetuleka omusajja alimu ebifaananyi bibiri gubadde kugamba obadde onatambulako tulina eŋŋoma wano gye tubadde tubeerako nti Uganda esinga Bulaaya Uganda okusinga Bulaaya kisobokera ddala nga tonnafulumako Uganda naye woba ofulumyeko odda n'otegeera ennaku ensi yo omanyi lwaki abantu bannayuganda bawangalya maka mawanga g'ebweru naddala mu Europe ne America banyiiga nnyo omanyi lwaki webasinga okunyi obukaawu bamanyi ggwanga bwe lirina okuba nga litambula gye lirina okuba nga likulemberwamu n'embeera yonna era kikunnyonnyola lwaki bajjajjaffe abaali colonized we bagendako okulwana mu waldiwo we badda wano baalwanyisa abaali babafuga so n'omuntu atambuddeko n'agenda eri munnaye ne waba avudde wano nga muwagizi wa gavumenti atuuka n'agiwakanya era wanyira ekitiibwa omuntu ava wano ng'abo aba gavumenti b'emupi abagenda eri era ne bakomawo nga bakyawagira gavumenti endegeera yaabwe yo eba yannemye okutegeera migaati giba gibali mu kamwa balya buli bannansi balino kyano kwobadde way out.